Alright, Televu, tulaba right about now tuline Kapere n'omukyala saako ne president wabo waba comedian akaseera kano akyacha senti mu mbeere ne akayingira office. So omulimu gwe twakatuukako olwalero president gwakoze kwe kubeera nti family eno mu kukaaba kwe twafunye ne Kapere agisakidde emmere ngere emmere nevudde mbannakawuka sebo bannakawuka be bagikozeeko naye nga yakoze omulimu guno bamuyita Jeno Kayanja era yatumye omukulu gwe bayita Lagaddi kati kyembuka kasanti kale obubaka bukoze eki obubaka butuuse era taata Jeno Kayanja nkwebaza obwesige bwe wantaddemu nga president w'aba comedian era bano be basajja bo bembadde nkugamba abadde bagenda okufiira mu nnyumba enjala ekyamazima geetaagisa waliwo abadde bayomba lwaki mwogera bwe mutyo nedda kati badde baagala tumale kufa emirambo gye ginaayogera so mugana ngono Kapere okuva lwe baggala ebivulu abadde takola fesere zaffe twazijjanga mu mabaala twazijjanga mu pate ez'enjawulo buli emikolo gyonna egikuŋŋaanya abantu abangi bagikola ki bagiggala ffe tetulina maduuka tetukola mu owino ola nabo omowino abamu babaggala so kati mweyo embeera tetuyingiza omusajja wuno ayina abaana ayina omukyala so kati yembeera eno kyobola atugambye tijeno Kayanja tata tukweyanziza we bali mulimu ogw'amaanyi omukyala yogerako webaze fukamira mugole fukamira jena asanyuke fukamira mugole fukamira kwazo mugole musoga banna abasoga temufukamira tweyanzige amina so president katono nnyo tulaba nti Kapere yafunye at least so far so good afunyeyo ku mmere then boba comedian abalaba kiyimiridde kitya Maria kyafunye full stop afunye waliwo n'omwana azanyanga Pastor Bujinga afunye tuyinawo mama kinene afunye Sengalayira Kalanza afunye so ba artist tugenze tulondamu Jeno yagambye bwati yabalaba ku TV ba comedian nga bakaaba kati tugenze tulondamu ababali mu mbeere embye nnyo bona tetubamazeeyo bonna wabala tulonzeemu abali mu kuyisibwa obubi okitegera so kati kwegamba nti kati muganda wange Kapere nga y'omu kwabo era naye akalulu ne kamukola ki era afunye kirezo zizino Kapere kwate mmere yaffe twogeremu owulira otya era sooka na kwebaza nze kansooke okwebaza Jeno Kayanja tweyanziza nnyo olw'obubaka bw'otutuusizaako era tweyanziza nnyo kubanga otulowoozaako ffe abantu abawansi abatalina kyakulya naye tukweyanza nnyo ne tweyanziza ddala abaana bange kati bagenda kuwuta buugi naye ne kumukulu Lagaddi n'omukulu Lagaddi Lagaddi tukweyanziza nnyo tweyanze Lagaddi abeera waggulu awe lwafa abeera kumpi awo jawubawo oluvulu ekigere atawubawo obubaka yabutuusiza president naye kati onootambulira ku ki onootambulira ku ki atambula Kapere inasana nga wali otambula nali ntambula naye mbeera munange ndi mulwadde nvaako era okimanyi Sebbanga naye tweyanziza nnyo Jeno Kayanja naawe Senga Sebbanga president waffe waba comedians saba otata tweyanziza obubaka tutuusiza olwedde era wabufunye dda tweyanzege obubaka bututuuseeko Jeno Kayanja webale kudduukirira abaana bamalayika bano bona bano bamalayika bana ono bamuyitaani ono ye Trump ono ye si president wa America ono ye agenda kufuuka president nkimanyi buli kimu kibeeramu essala za Mukama buli kimu kibeera ono ye Queen w'Ebungereza Kapere kankubuzeeyo ekibuuzo nga muganda wange talinakubuuza abaana bano ndaba tebakufaanana naye singa chance ejja n'ozaala omwana ng'akufaanana owulira otya mpulira bulungi ono ate tanfaanana omuwala aliwa Kapere nedda olanze n'ebya Bayibuli ebimu mbiwakanya Bayibuli egera negamba ffenna tuli mu kifaananyi kya Mukama naye waabanga Mukama afaanana ati Mukama mubi era tuli mu kifaananyi kye kati naawe oli mu kifaananyi kya Mukama Katonda atudde mu nze mu kifuba omanyi ki bino ebintu byali ntuuseeko n'ebirala bijja kujja era neesiga Katonda ate abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuuni neesiga Mukama kubanga nkimanyi naye walabye ku firimu ya Yesu ku eno season eyakaggwa ya Easter nagirabyeko nze yabadde abayigirizibwa bwe naye nabadde nga bamukuba emiddo naye wobeera Yesu osobola okudda ku nsi kati tola yakomyewo kati lwaki embeera erimu mweri nga tulina omutuuze still gwe twagala okubeera nga naye twogerako naye tumanye ye obulamu abusanze atya buno obwa karantini obukyali obulamu obw'ekigezo ekyamaanyi nnyo tekibangawo mukulu ogamba oti basajja bakabaka nsanyusa okupa omukisa okwogerako nammwe n'ensi yonna kubandaba
naye embeera eri mu ggwanga soke n'amanya nze Senga Sebbanga kampani emirwana abasinga obungi bammanyi lwakuba siri serebu nga muganda wa Kapere nekola biki nze mbeerawo mu duniya nga bwe ndi muntu wa Katonda Katonda yataasoka nakola ki nga mbeerawo naye embeera yakalubye mu nsonda yonna olwadde tosobola kutambula ku boda mutemu mugamba siraba ndi muzibe bantu wala kirudi mu ddwaliro omusirikale n'ayagala okukuba emiggo ne mutandika kwenyula bonyuzi na musirikale eyo yembeera omukulembeze teyagirabyeko nti muzibe alina okutambulira ku boda oba omulimu ayavula tasobola kwavula kuva wano wendi mpaka iri ku kooti bo ne babuuza kimu nti boda tetika muntu simanyi kati awo ffe oba tulina endagamuntu z'eggwanga oba tuli batuuze bansi ndala titumanyi eno embeera ey'okufuna ekyokulya nze mbeera ku TV n'abaana bange ne banyumiza omukulembeze engeri gyanyonyerezamu bannansi okufuna ekyokulya okuyitamu eno embeera naye abaana banyumiza bye balaba ku TV kuba babimbuulira byewuunyisa n'owulira kampuni gundi yawadde buto yawadde sabbuuni sukali naye abaana bagamba babawa kawunga na bijanjalo kitegeeza ebyo ebirala biriko banyini bala bagenda obbiwa oba bano bannafa bigaba bebasinga byetaaga okusinga abantu owa wansi kale embeera eri mu nsi yeetaaga Mungu atusabire tufune obusasizi okuva eri Katonda ebyange bitono nnyo ng'oggyeko okubeera nti tokya essaawa eno badde okyayina era okugenda mu ddwaliro mu kaseera kano essaawa zino era bengenda mu ddwaliro nina obujjanjabi bwe ndategeeza kubanga ndwadde wasima nyinza okuba nga ndi wano wasima n'atandika nina okugenda mu ddwaliro kale oyinza ofuna mukwano gwe n'omukwira akasimu n'agala n'okutera ku pikipiki bajja gitwala kati ate bagitwala basirikale babanga 8 bonna ne babeera nga balowooza endowooza y'emu teryanza bali omusajja ono mulwadde bamutwale mu ddwaliro bakusaba ebbaluwa ozifuna mu ddwaliro n'obalaga by'okozesa first aid gwe otambulirako okutuuka mu ddwaliro n'obeera n'ebibalaga era ne basigala tebategedde ekyo kati obuyambi ne bubeera nga tewali kati atusimanyi gavumenti kiyinza tuyamba mu kuntambula yufu abamu batasobola kutamba nti omwana muto bw'atakwali ku mukono akutuusa ekirudu mayiro 2 kitundu osobola otuukayo kale embeera neba nga nzibu tusaba obuyambi mu mbeera emu bagonzemu ku muntu balaba nti yeetaaga entambula abenga akozesa entambula eyo kubanga tebayabweredde bayakusasulwa yesebo mu mbeera endala nti akamere kano ffenna ketuluubirira okuba nga tufuna aka gavumenti tekannatuuka gweoyimirirawo otya emmere tuli beetaavu ku kyokulya nze ne famire yange naye omusiraamu yayawukana ku muntu omulala kankyogere bwe nti munaasonyiwa batali basiraamu omusiraamu abanga akumanyi nga yali akola byeko era abanga alina ennamba ateekayo obuli n'omusiraamu gwe nasalako naye egindi naye abeerawo atya oba oliawo ng'aliisa akawunga oba oliawo ng'aliisa omuceere n'obulamu bulala oba oliawo ng'ayimiriddewo sigamba nti asobola okukuba nti byonna naye bw'oba ng'olina famire oyina bwayita kilo 5 zisobola okulako ennaku ziwera 3 kala embeera ndivanga timira wonze naye abasiramu bafaayo mu mbeera emu obwenda naye obuliwo era tebumala kubanga omuntu na famire abaana bawirako kyala webali kyala wali kati yawe ofuna solo kunyamba nange nitaaga obuyambi bwe butyo ninga sisuubira nti embeera gavumenti nizo tutuukako ffene gitubeera luwafu balowooza buli alisula luwafu ali bulungi mugagga sukali kali balowooza ku bantu abasula mu buzigo mala kusinzira n'obuko omwala kale osobola okunyambako nga muganda Kapere bwafunye ku buyambi obwo nange nsobola nyambibweko naye nga siri serebu ngaki kubanga bwempulidde koko bawadde ba serebu kati awo kati omuntu akwagala ayinza kufuna ku nnamba ki ng'alina ekyobuyambi kyayinza okukusembereza gyo asobola okunyamba ow'ekisa nga naye alina abaana nga beetaaga ekyokulya n'ekyokunywa apangisa waasula ndi ku 0751 15 33 00 ereeta Senga Sebbanga era ndi mutuuze w'eruwafu